I found the Muhoozi. I would like to take just a sneak peek into your future. Ekituufu kindi osobola okufuga Uganda. Osobola. Naye before nga tonnafuga Uganda, nina akantu ke mbadde njagala okubuulira. Singa osobola, singa osooka n'owa abantu abakuli obumpi, okumpi obutwa bo ne bafa. Kuba ekintu kye bakola kikyamu, tebakubuulira mazima. Ngezezaako okulaba vidiyo zo zonna zonna zojja okola ng'oyita mu bantu. Ekituufu kiri nti abantu tebakuliiko. Abantu abakuli okumpi bakulaga nti Abannayuganda bakuliko. Naye bw'oddayo n'olaba vidiyo zonna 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 ezo zozza okola ng'otambula Uganda, ekituufu kiri nti people are tired. Abantu tebakuliiko. Simanyi oba osobo, simanyi oba gwe naawe ng'omuntu osobola okukiraba. Bwe mbeera nze, abantu abansuddiya bonna nyinza okubasiba ku buyinza bwe mba nnina bw'olina. Abantu abansuddiya bonna mba ngenda kubasiba kuba these videos are clear. Bambi abantu tebakuliiko. Ekintu ky'oli mu kukola essaawa zino, singa jjajja yakitegererawo nti go and mu replacings, yandibadde akikolera eri ng'akyabantu bakyalina laavu ye. Ekituufu kindi n'ennaku zino jjajja abantu baamukoowa. Kino ekintu kiri kiriya, osobola okukiraba nti jjajja atuuka ekiseera abantu naye n'atuuka n'atandika okubeesibako. Ekyokubiri, jjajja abantu tebandimukooye. Ne jjajja yajja akyusa statements ze, leero najja n'ayogera kino, ate nkya n'ayogera kirala nnyo. Abantu ne bakoowa. Bw'olaba vidiyo ezezo zonna zonna, ovuddeyo mu mmotoka n'owuubira ku bantu, muga Katonda nga teri yadde ekikere ekiwuube ekikuwuubira. Kale wandibaddewo enjala gweruma n'akuwuubira osobole okuba ng'omuwaayo omutwala afune ekyokulya. Naye ne watabaali yadde n'omu. Kitegeeza ki ekyo? Kitegeeza abantu bakoowu to the core. Ekituufu kiri nti ojja kufuga Uganda era osobola. Nga muzeeyi naye bw'azze agifuga ebiseera emyaka gino gyonna gyonna egisembyeyo. Naye ekituufu kiri nti abantu ojja kuba obeesibyeko bwesibi. Tebabaliiko. Abantu kale kati baatuuka ekiseera ndoza ne bakoowa okuluzinga obulamu bwabwe mu bintu ebitaliimu. Kati baatuuka ne babeesonyiwa. Oba mufuga mufuge, oba temufuga mumumanyi. Kati ndoza yi stage Abannayuganda gye baatuukamu kuba baabikoowa. Emyaka ana plus nga mugenda ne mulonda bulu ne babukyanga kyanga. Wano we nkugambira ti anko Uganda ojja gifuga era yo osobola. Ninga abantu bo togenda bafuga kuba obufuzi bunyuma nnyo ng'omuntu gw'ofuga naye ayagala okumufuga. Naye omuntu gw'ofuga ng'akutunuulira butunuulizi oyo oba omwesibyeko bwesibi. So anko, tunula nnyo mu bantu abakusudia, bantu abakugamba nti Abannayuganda bajja kulonda oba nti ba you know abo bandibadde osooka okulyawo era drone ezo bwe ziba zikyalimu ku mafuta. Abo singa vidiyo eno w'ogirabira anka, abo bw'oba osooka okugyawo kuba bw'oba otunuuliddemu vidiyo z'akasajja kano kakyagulanyi ng'akali mu bantu n'ezizo ng'oli mu bantu, ojja kufuna ansi entuufu. Nkiddemu anko, bw'olaba vidiyo z'akasajja kano kakyagulanyi n'otunuulira ne vidiyo zo, amaanyi g'abantu ogalaba we gali. Oye politics, nosobola okusigala ng'ogezaako
era abantu n'obeesibamu n'okufuga n'ofuga naye anko soko tugumbula abakuli okumpi abasudda abakusudia bakubulira amazima ekiri ku ground bakubulira amazima.